zoko gera. That's a prayer denga Saturday mu December, which is our natifuwo. Biri kumi na tano, biri kumi na mukaga. Wakugazi ansalo. Tushubaba kazi na basanja bakatonda. Banji nyo kuva mawanga genja uro. Murukunga na runo. Orutegeke dua. Bishop David ne pasa Cindy Chiganda. Mukama Gazia ensalo zange. Ekitabo kyebya mirembe kisoka sura ya kuna. Orunyirwa kumi. Emiryango gikula wesawe mwe nyini kumaja. Tukesobu denga tuli mu maso ga mukama. Wakati mu kibuga Kampala. Nawe kino kikaya nire 2015 2016 Katonda Gazia ensalo zo. Orinyebwa talinyaga.